Ebikwekweto ebya speed tebimiriranga webiri bigenda maso abakwatiddwa bonna kubanga lineteka litwogeddeko lyatandika okukola ennaku z'omwezi 1 July 2023 era tusuubira nti buli akwatiddwa atwalibwa mu kkooti ne baba fayininga sente zitwogeddeko then ekirala tukyalinze ministry of works and transport okubaako engeri gye bateeka lineteeka regulations lyaffe aba traffic okutandika olikolako mu field ekyokuteeka ka lineteeka bwe kibanga waliwo engeri gye kikyusiza ebintu mu field mu ngeri gy'enguzi twegayirire eri abantu okukolesa enamba zaffe zetuwa ku mikutu okubanga mutukubira otugamba ebyo ebigenda mu maaso mu field bye tutamanyi n'olwekyo waliwo enamba gye ngenda okugaba ene namba eri toll free teweetaaga airtime ogikubako eri 0 0 0 19 9 9 0 9 9 kyona kyemubanga mulabye eyo nga tekitambudde bulungi mutukubireko eyo namba mutegeeze.